Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Nsaba oyanirize Patrick. Hi, sweetie. Oh, darling. Bamulamu baleese ekimuli n'obugambo obuwooma. Masooke muwe hug, masooke muwe hug. Banyina bananyezere muwe hug, era mwe bulungi nnyo. Daddy. Oli mulungi, oyaka, omukuba nga wanyumye, era nagamba nti Byonna bimaleeyo mwannyina omulungi. Akwagala nnyo nga w'okiwulira. Ate naki? Nalo era n'akugamba nti ayagala olabe kino ekimuli kino nga bwe kimasaamasa ne grapes ezirimu ne apple, obeere ng'oyakayaka eri obulamu bwe lubeerera lwonna. Tebakomye okwo, baleese n'ekifaananyi ekisiige ne bakimutonera. Vivi, daga ku baddadi eno tulabe. Bannange, kaana kange kennyini ako. Patrick. Patrick, webale kutegeera mwana wange. Okaabye nako? Tokaaba, tokaaba, tokaaba. Tokaaba. Mumaliriza. Tokaaba. Bamututte okusinkana olulenzi lwe baaba banyuma. Wamma ab'engalo sizirabako, ab'engalo banange sisiwulira, ab'engalo banange muzongereko, abakalulu sikawulira, abakalulu mukomereko. Nze nina omusajja gwe njagala, ono omusajja y'ensonga eno bamuyita Patrick. Ono omusajja yanyumye luno. Wa la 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 la. Wamma. Ddala anti tukyusa enviiri ate ne tukolako olunaku lulamba lwonna. Saluni ebeera yo ku olwo bw'otubuukinga kwanjula. I woke up this morning, this girl I'm dreaming of. Narusanga, yeah. That's njagala okakkanye omwana wange mpola mpola. Genda nga mukakkanya mpola mpola. Mukakkanye mpola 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 mpola. Yes, asobodde okujja ne mwanjula mu bakadde ye omusajja muto omwana nga si bangu natayo yamama yamundeetera era takisi yananira Vivi, njagala amaaso go nga gali eri Patrick. Patrick antumye okugamba bino nti kwatwa nti wali wamusaba okugulira emmotoka naye aŋŋambye nga tannakugulira emmotoka asoose akuwa eno okole practice ku yo era bw'onoomala okukakata onoomala okufuna ne driving permit akugulire ey'amagulu ana ekyo nakyo kiggwe. Ekyokubiri aŋŋambye nti eno keesi keesiimye akawala ka Vivi akafumbiddwa Patrick era omukwano gwammwe gukuumirenga mu keesi eno ogisumulula wekka si kuba osammuliza abantu banno laavu b'oli nabo eyo omukwano gwabwe ne guva mansukira n'olwekyo yammwe ngikuwadde. Twatuuseeko ewa Kyabazinga era omukulu gwe twatuuseeyo tumugamba okujja mu lujja luno era n'atugamba walekayo ekiwandiiko Ekiwandiiko kino akirabye mwenna taata weyendako kwa Kyabazinga owa Busoga yakyerabira tusoma bwe kiti ensako ey'okuweereza obwa Kyabazinga twebaza byona byona okuva leero Kale banaye mami kajje batuleetere mami mami omwebaze mami w'omugole jangu bannange soko oleete essanyu eryo eryamawala soko mwehaga mwehaga bannange mami muwala w'omulabye buli mwezi yakiika ewa Kyabazinga naye wiiki eno yokka yakiise bw'ati era tuliza mwannyinaze atuuke. Ekiwandiiko nakyo kyekyo era kisoma ekyo Tulaba mu Bayibuli mwalimu Kyabazinga mwalimu Kyabazinga Sawulo naye mutegeeze Kyabazinga William David Nadiope Gabula Kwagala nnyo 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 n'omutima gwange gwonna era nzija era mukakkamu mukama nkigudde era ajja kiggala mu linnya lya Yesu. Atufumbire abeere mukyala wa Patrick Batumayo. Mukoosiimye ng'omuwadde ensava bulala. Tukwasizza olubugo luno, ekkanzu, omuteganswera, byonna nga bibyo. Tukusaba olunaku luli faaza bw'aliba oba omusumba yenna bw'aliba abuuza owaaye omukoobanja omugambanga bugambi nekanzu mwenzijidde. Amina. Otegedde? Muko osiimye? Siimye nnyo. Bw'oba osiimye tugenda okukwasa open check gwe wejjusizeemu sente zonna z'olya z'oyagala nga P.O. Box Patrick omukoddomi wo. Olwo kyalinga ayina amajja. Yandibadde n'amayinja. Daddy era ayina amajja nga newazze balina amajja. Kkiriza nkutegeeze ku kkanzu z'olina n'eyaffe oligatteko. Mazima. Era mu bufu bwe bumu kkiriza tukukwase n'ekiwandiiko kyo ate nakyo kigatte ku bibyo. Taata tukusaba mu bufu bwe bumu otulabire jjajja Erusama Nongo. Naye tukusaba omutulabire nnyo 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 nnyo. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Bataata bano bakwateko bonna mu ngalo. Taata nagambye nti okulina n'omukulu ataddiza bwokiri olina n'ensiko n'ogijjako ssere. Kale ekiwandiiko ekyo nakyo abakulu ensonga kikwakwase akikwasa omwana mulenzi. Taata saba okwasa omwana mulenzi ekiwandiiko ekyo oba oli awo kinaabayamba mu ntambula eddako. Bassebo ne bannyabo, neebaza olw'omukolo guno okutambula obulungi okuva twatandikidde paka n'okutuusa essaawa eno. Neebaza omwana wange ow'obulenzi kubanga naawe okkirizza okuzaalibwa wano mu maka gano, era kati oli mwana kuba essaawa yewatuukiddemu wano. Okusaba kwo tukwanukudde mu butongole era nkwasa n'ekiwandiiko kino okuva essaawa eno mu ngalo yo. Omugagga ne bw'ayogera ekivuma mwabazze okumukyalira mulina okukuba engalo. Taata tuleese oluzzi olwo nga tukusaba onywengako ku mazzi Vivian gabadde akukimira waffe tumutwala. Tuleese omuti guno gusimbibwe ku lwa Vivian kisigale ng'ekijjukizo mu luggya muno nti kibala ekyo eky'omuti lwe baatwala Vivian twagusimba. N'olwekyo muganda wange musitwe mwembi abakamiruni nga balaba baweeyo ekibala. Tulina omutwalo ogugatta amasaza gonna mu ewaffe mu Busaamya, naye tuleese omutwalo ogugagatta gonna wano ewaffe. Newankubadde twaleese omutwalo ogw'ennono, taata tuleese n'omutwalo mu nnono mu buwangwa. Edda omukyala bwe yazaalanga omwana bamubuuzanga mu ddwaliro nti ozadde ki? Basebo ne bannyabo munzire mbu aba azadde muwala we ozadde ki? Azadde kasukaali. N'olwekyo Patrick kwata ettu lya sukaali oliwe taata akuwe omukyalo omuwase. Bakulu bannange, omwana aleese ettu lya sukaali. Wanikako mu bbanga, ensi yonna eraba omutwalo ogwo. Balage eno abalangira n'abambejja bonna, balage nti omwana aleese ettu lya sukaali. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba, wotoli sirya sinywa, nze sebaka nyabo.